Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Waliwo omukyala eyambuzza ekibuuzo ng'ombuuza nti kirungi okusiba akantu k'omusajja naaba nga wagenda ebweru ne kaba nga tekakola. Kakati ekintu ekyo kyewambuuzizza kisookera ddala si kirungi n'omusiba akantu ke kuba ekyamazima bw'anaagenda ebweru nga bw'agenda ku mukazi nga kagaana n'ajja ewuwo ne kakola agenda kukimanya nti gwe wakikoze. Ate ekirala ebiseera ebisinga omusajja osobola omuloga mu ndoga yonna yonna naye endoga ekyasinze okutabula omusajja era ng'asobola okukukyawa oba okukwesonyiwa ebbanga lyonna kwe kumuloga akantu ke ne kaba nga tekakola ng'abadde agenze ebweru olw'ensonga ekyo akibuulira buli muntu nti omukazi yansiba, omukazi yandoga, sikyayimirira nga ndi ku bakazi b'ebweru. Baba bajja mulagirira ajja kugenda ku basawo yeesumulule ate bwe yeesumulula n'akimanya nti ggwe wakikoze ekyamazima naawe osobola obutasula aba ajja kukugoba aba ajja kukukyawa ekyo kyo kinene nnyo n'olwekyo gwe abadde akibuuza eky'okusiba omusajja akantu ke nga bw'agenda ebweru tekakola kagwa nga wajja ewuwo kakola bulungi si kirungi tokikola kireke omusajja osobola omukolera eddagala mu nkola endala etali eyo. Omusajja ono fuba kulaba ng'omwenywerezaako bwenywereza, kweggamba nga wajja ewuwo ng'ajja kukwagala, ng'alaba ebintu bye bye birungi, bye biwooma, bye binyuma, kweggamba ewuwo ng'afunirayo emirembe, beera n'empisa, weeyise bulungi. Omusajja oyo ojja kubeera ng'omunyweza, naye bino eby'omukolera eddagala eryo ery'amaanyi bwe lityo, ekyamazima obufumbo tebujja kugenda mu maaso. Omusajja abeera ajja kwerwanako, ajja kutambula ku basawo babeere nga bamusumulula kuba ekyo kiba kinene. Ate era nga bwe nkugambye bw'anaakimanya abeera ajja kukugoba, ajja kukuyita mulogo, ajja kukuyita amaanyi ag'enjawulo agatali malungi. N'olwekyo si kirungi n'omulundi n'ogumu era sisobola kukiwagira, sisobola kukugamba nti okikole olw'ensonga kiba kijja kutabula obufumbo bwo nnyo n'amaanyi. Kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku nsonga eyo. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi, mweraba.